bafulumye mu ekereziya ababiri bano basoose kuyisa bivulo okwetoloola ekibuga Kampala. Jjukira basuubuzi ba mu kikuubo n'olwekyo abadde balina okulaga bannakampala nti n'olunaku olwaffe mikwano lutuuse era lwe luno. Oluvannyuma bagenze butereevu ku ssomero lya Kampala Parents gye babadde bategekedde okwekubisiza ebifaananyi n'okugabula abagenyi baabwe. Julius namubuuzizza nti lwaki omukolo tewagutadde mu gadeni, lwaki tegwabadde mu tenti n'ebyefaananyiriza ng'ebyo. N'angamba, Robina, buulira abantu abalaba emikolo n'embaga, sizoni eno ya nkuba. Enkuba etonnya, n'olwekyo olina okwetalingira abagenyi bo obulungi. Nze nasazeewo okuteeka mu mukolo nti ne bw'eba etonnya naye guba gwase, tuba wamu nga tutudde, teri kudduka, teri kukola ki. Y'ensonga lwaki omukolo yagutadde mu hall. Okimanyi nti n'omukolo oluusi gufa ebifaananyi olw'okuba abantu abasinga tetuli photogenic, tetumanyi pose, ogugwo ne gufa. Koppa kuza bano. Ate sooka weetegereze eno. Wow, eno yabadde nsufu nnyo. Bovia mu bifaananyi namwetegereza. Mukyala musitufu, anti abasheshi obamanyi. Mukyala alina skin etemagana obutemaganya eti. Ate nga alina kakkala, mukyala mweru. Alina omubiri omusitufu. Alina kibebe face. Alina amaaso amalungi. Aina smile, okwo kwe yagasa okwambala gown, eyaggyeyo obulungi bwe n'emunyiriza, ng'amazima teweebuuza lwaki Julius mbakyala bonna yasazeewo genda na Bovia. Ye Julius, mwami nga naye bw'omulaba, mwami mukyamufu, taboa. Mwami asanyusa nga bw'omulaba era obwedda bw'atunuulira Bovia ne basanyuka. Ye yasazeewo kwambala suuti eya navy blue. Kuno bateddeko bubotai eya red. Banyumye nnyo ne banyumira ddala. Nayinsanyuse nnyo okubalaba. Tuli basanyufu nnyo. Kiki ekisinza okusanyusa olunaku olwaleero? Kwambala kweno gawuni gyambadde n'esunza emyaka. Ate gwe ki? Tondaba. Maama weewaawo, muva kufuma sakramento. Matrimony maama. Fuuse mukyala Julius Baguma, ate nze Mrs. Apofia Baguma. Kuva leero. Okuva n'olunaku olwaleero. Yes. Banaye musooke mumbuulire, mwesisinkana wa? Lwali lunaku lwa Sande, n'emusenerako ku mazzi ago. Lwali luzi ki? Olw'enkoma, yali akuta ekidomola n'ensuwa. Owe, bwe yakusaba okusenera ku mazzi wamugamba otya? Naye nasanyuka nnyo, kubeera ekidomola kyakigenda n'aggwayo. Wagenda okulaba mwana mulenzi ng'akikujja? Ng'akinzijjako. Ki ekyakusala mu birowoozo olunaku olwo? Ekyansala mu birowoozo, nasanyuka nnyo era nalwawo n'okutuuka ewaka. Nga ki ennyo ky'olowooza? Nga tugenda tunyuma tuwumulamu. Wali omugamba bugambo ki? Nkwagala nnyo mukwano. Mwalina emyaka emeka? Yali 16 yokka y'obukulu. Kati gwe babigamba ng'oddamu ki? Nze nga mugamba tugende wa mami. Mami yali anaabikkiriza? Anti nange nali simanyi naye kye nali nna okwogera. Bwe bagamba ogende wa mami, sebo watugamba kyo? Natyamu nnyo ne ntya, ne ngamba abazadde bajja kunkuba emigo n'enjagala gwe. Kati olwo ne mukola mutya? Nze era nasigala yantuusa okumpi n'ewaka n'agenda. Kati ebiseera ebyo laavu wali ogitegeeza ddala? Byali bya kito nga tusoma naye ng'omwana mwagala. Mwali mu kilasi ki? Awo 16? Anti ebiseera ebyo twali mu kilasi ya P7. Ekiro neebaka ng'era ebyo ekito naye kinakirowooza nkeera misana. Waliwo yankimidde ku mazzi. Neŋŋamba mami njagala kuddayo okusena. Nga kuluzi sivaawo, nali nfudde gundi ndi miro yange. Kati olwo ebintu bifuuka ddi ebya siriyaasi? Ngaawo tumaze kusoma P7, ngenze maze senior 4. Nali ndudde nga simulaba olugenda mu kyalo nga musanga naye yali amaze emisomo ya senior 4. Kati awo nga ngendayo waabwe, naye agenda kukola kye yawandagawo nga ku luzzi, nga anoonya waabwe ntuukayo.
namusanga nali mu holiday ya vacation ya senior 4 kati mu vacation ya senior 4 nga ntuka nchala bamanya bachazo omugenyi olwange ebintu bifuso official babitaniso bitegerera dalanti omwami no mchala baguma bebano nga te babitegera naye twalinda linda kone tubategeza oluvanyuma nga naye nga signs baziraba ngolo muli owulira mwami baguma omaliri doga mbe kijja kijenze nino genda naye amasago nga ebisele byo naye wagamba ndo yono omwami oba wasoka notya muno gamba naye watya siyeye naye namanya yeye Smile yali techuka. So kumbulira bichibi wali olabye ku mwana muwala ebyali ebyenja ulonga tobirabanga ko kubalala. Katugo madam mweruka tolaba omwana nga wafanana. Ngo bichibi wali olabye ku mwami waguma biwali tonala ba walala. Smile no kwagala. Ne haitiye. Kugamba ye namwagalirawo. No gambe chijja chijje. Chijja chijje. Ebanga lye mmaze mwenna. Ebintu bino mbikutte mu kyo kulabanga no nako lwalero mu kyali mwembi. Tibukutera bulungi mpola nga kwesigangana mu buli omu kwesiga munne. Mwami baguma. Okikoze otya by the way. Ebintu byali byangu. Naye okwesiga Katonda. Nga fena tukwasiza wamu nga tusaba Katonda tuyambe mu bintu bino. Kyola batusona ku lwalero. Onakuluwa lero, tuwa liwa sanyi funyo nyo, kula katona nga tusobosa kuwaya nga tuwamba la kantu kano, ketuwamba desaa wazino, netufuko mwami no mchala, kulunakuluwa lero. Kati mugenda obufumbo buta ambuliza kuchi, uluvanyuma rokuwa ntimuvude mwekelezia, ebitala bibatadde, techa alichiba kuwata. Mkukirizi ngana, kwesiga ngana, ulio munga yesiga mune. Echisinga nyo, okulaba nga muno mutwala nga mkwano gwo na ambemu. Madamu wange mwagala nnyo kubanga ye muntu ali open. Kasito omulimba tayaga kintu kya bulimba kumulimba. Kicho manya kisinga okunyiza mwami baguma. Okumukweka no itema bega no tamugambira o direct nti kino kibaddewo. Era nje agendereza nga nnyo. Ne ngamba nina okumunyonyola ne mugamba kino kibaddewo ekiti. Ate kye kisinga omusanyusa. Singa nange mbeera musanyufu naye asanyuka nnyo. Kye kisinga okusanyusa omukyala. Era madamu wange musanyufu. Fena tubira basanyufu wakanga tiwali murade tiwali ayombe tiwali akola ki basingo bade muyimbi mwemba guma wandi mwade kayimba ki I never let you down ha tuyimbe mu I never let you down count on me bali ganda ndi ane dakale kati nawe yimbe bibi omunna oh praise that's this. I like that song I like that song. Kati singa bagambi okube ekifaananyi okube mukyala baguma ng'okozesa kala z'oyagala. Wandi mutobese na kala ki okulaga omukwano gwo gyali? Yes. White. I put purple and a bit of cream color. Rich as of colors. Because you see her, can look at her and you understand what I mean at the moment. Mama kale kale gwe siga mwami baguma wandi kweseza colors ki? Nani kweseza blue, white. And my color, I like purple, some of purple. Why? Purple, you know, even my maid is in purple, you see. Yeah. I like purple. And red, because he's in my blood. Ani ya singo kwa gala mune? Inze. Singo kwa mwa. Atu wa gala tumanye, metroni wabano. Ye, wachi ye ye. Amanya gande, wampita Agnes, ayibazubwe. Obufumbo gwe, waliwe tole de sacramento, eh? Sinaba. Oh, inako cha wewe gombi engola baba no. Nyo nina chenye gombi yo. Kubanga ndabi nga baga atibuka kare mikoro nge tambula bulungi nange nimpulula nga nyine echete ngo kumutima gwange tinange chintuke kwecho. Best man, abyogera coach. Nze agaba Jude Bright. Ahurali ndoza. Bili nukuri nakala wa mubulamu wange urunsanyusiza. Because ori muganda wange. Katirariro ichintu chatu seko, nange chandazo kubira best maniwe. Chinsa nyusuza nyo ndoza nemi yaka jenina. Chika, sifu nanga ke chinsa nyusa kutuka kuchinu. Gwa walio chitu seko? Saka kuri imba. Chichiche chichaganye. Nchilo za kumwe soka kweteleza, badano basoka kweteleza. Oyo mchala, mumanyi bulungi, mchala sanyuka nyo, ayaniliza nyo abantu mumakage, ate mchala mkozi.
nyo chensingo kumwagala ko era baguma yatebye oyo Julius musajja mukosi muulize wa Katonda ate ngaina abantu be tuina baganda baffe bani kwigamba omukazi afunye omusajja yinyine omutufu ngwasobola okubeera naye ebbanga yonna bakume ekitiibwa kyabwe ate batine Katonda kubanga buli kimu kye tukola Katonda yamanyi era yatusobozeza. In case of anything basobola kugenda nawagenda omuzeeyi namunyonyo namugamba ekino kiribwe kiti nebabitereza yakyendowooza famire yaabwe n'amaka gaabwe bijja kuba birungi nnyo paka kubanga tewali nsonga yinza okubaawula kusinze nga bwe mumanyi.